nempuliriza oluyimba olwo lumpa vibe okumanya nti okubeera omulokole si musango. Ate si musango kyova nze ngamba nti akagatta kalungi nenkeeyi wamu n'ennyuma sazza musango okulokoka. Tulina kubeera proud. Osanga kupichi nga mpugamu akagatta kalungi nenkeeyi wamu n'ennyuma sazza musango okulokoka. Aya basi webale nnyo webale ddala gwagoberera ensonga ezifa mu ggwanga. Nagamba tukutusaako music, obulimi, amateeka. Akano tuli mu kuyimba. Omwana yakubye tune. Temanyi birisi mbadde mugaasi bayo omwana yafumbye kyayi weejaye. Naye kano kuka Yesu Kristo era kawaana kasuusuuta omwana wa Katonda omulamu eyafa n'azuukira. Gwendi naye si mulala bamuyita Titus yakubye akayimba bakayita ndi mulokole misala nakiro ndi mulokole wano buza tutawa mupereza kasindalo nyatule bonna bamanye ndi mulokole misala nakiro ndi mulokole kole mukava wake ndi bulungi sebo gamba ndi bulungi taata wakuba akayimba yesebo no gamba nti njagala emmeeza zijjule soda ate nga kokakoko ne foma nze mpomerwa nnyo fanta esebo wava kucho kuyiya akayimba anti kati abali abense emmeeza balina be bazijjuzaako ebitali byabwa Katonda kati omulokole emmeeza ejjula ki ejjula ka soda oba juice oba mazzi. Nze sinywa mazzi yandijjudde juice naye ensonga lwaki nakuba oluyimba olwo nalaba nga abalokole tuyisibwamu nnyo amaaso ngoba ensi eringa egamba nti we don't have money ffe tetulina kufaanana bulungi tolina kwambala kagato kalungi okitegeera bwe kuba ka make-up mulokole tebeekuba make-up ani akugamba tulina okunyira naffe tuweese Mukama ekitiibwa ne ngamba no twetaagayo oluyimba kyova olaba abantu bagitumye anthem yaffe noga nti ndi mulo Yesu tanswaza newe tuma mu bantu nti newe mu taxi lunaku lumu nali mu taxi ngeddeyo Masaka ne ngamba nze ndi mulokole abantu bonna ne batuno bati bagamba ne ngamba nenga nkayisizaawo nga bakoze nga bakategera omusajja nabadde ntambulawo ku street nandaba ne kamera eyo nanga mwabalokole sikutwala oyo muwa message ki bebamu nagamba bwenza nempuliriza oluyimba olwo lumpa vibe okumanya nti okubeera omulokole si musango. Ate si musango kyova nze ngamba nti akagatta kalungi nenkeeyi wamu n'ennyuma sazza musango okulokoka. Tulina kubeera proud okubeera abalokole. Kati oyo oba takutwala mugambe tontwala it is fine ndeka abala bagenda kuntwala okitegeera. So buli muobanga oli mulokole beera proud bulijjo dda bulijjo oyita leka ba neighbors bakimanye nti oli mulokole. Ayinza siga nsigo ki okulaga nti ddala kituufu mulokole. Kati nakuwadde ekyokulabirako nekugamba nti tugeze oli ku street obuulira njiri. Oli ku street obuulira njiri obagamba mujje eri Yesu. Yesu agenda kuwonya agenda kwambaza ogenda kunyirira naye nga ate gwe okola ki otenga gwobulira enjiri ali mu mmotoka yevuga kati olowooza agenda kulowooza ki naye singa okuba essuuti yo n'oyimirira ali ku kituuti ng'otonya butonya moli n'obagamba Yesu alokolera awonya gwali mu mmotoka olina ekirwadde Katonda ajja kiwa nja kuwuliza sajja ono olaba anyirira bulungi naye ali ku street abuulira njiri omusajja gwalina mwetaago ekiseera kyengeza kugamba. So ebintu bino wammanga abalokole tukole ku nfaanana n'endabika appearance oba ali nagamba nti we banaagaana okulokoka olw'enjiri banalokoka lwandabika lwakiri oseka nti omuntu wanaakulaba ng'onyiridde ajaga abalokole bambala ssebe ennaku zino tugendeko mu kyaki bakolamu osegeera abantu tebatya mmotoka zaabwe muziteekeko emabega ndi mulokole abantu bamanye nti abalokole tulina abalokole bagagga longi tugenda kukola festival ndi mulokole festival the first festival esoose y'abalokole mu Uganda tugenda kugikola essaawa abantu bajje nga bali proud era ku luno twagala tulaga abantu b'ensi nti abalokole balina abantu tugenda kufuna ekisaawe oba cricket over oba namboole tugende tubalage twagala kubalaga nti abalokole tuli proud era abalokole batajje banaaba beekubye bokacyo okitegeera naye nga ffe tugenda kutegeka simanyi banaaba nga tuteeka anaaba agaye tuteeka cricket oval hockey grounds weeziri n'ebisaawe ebirala weebiri naye ng'abalabi bamise Titus Kuteesa mwebale nnyo kuwunjagala mwebale nnyo kwagala kayimba kandi mulokole Mukama abawe omukisa teweerabira Yesu akyalokola ate akyawonya naawe balokole waliwo abatakkiriza nti Yesu abikola naawe agisobola okukyusa obulamu bwo just be proud of what you are. God bless you. I love you.
Yes, webale nnyo webale ddala yongera maaso ng'ogoberera omukutu guno ensonga zonna tujja batusa twakugamba buli kanyomero tujja kubatuukawo okufeffeta n'okutegeeza ebyo bifaayo. Right about now nze omulangira Junior Moses Ssaabasajja Kabaka Wangala Ayi Magulu Nyondo.